era gena maso nokulembera mwente katekeze zaliyo ezokulwani dembe lya abantu na dana abachala kakati abavubuka ababiri abawala abali bannamawulire abakwata mawuli ago nabaganjula eriensi yona bakwatibwa ne basibwa kuluno bagenda batu la mukoti okubanga basalawo ekiwenzo kibagenda okubanga babawa babavunana omusango gokwata era n'okugenda maso n'okulanga embeera eyaliwo nga bakwata omukyalo oyo yavaako kanyamberege mu ggwanga erya Irani kakati obuzibu ne bujja ne babakwata ne babasiba bagenda kubanga basalira omusango onaku olwaleero. Mu ggwanga la Uganda bingi ebigenda maso mu ggwanga tuli kumpi kufuna bajeti ng'esomwa jukira kati enteekateeka ebaddewo y'okugiteekateeka yo yawedde.